omulimu gw'omusajja kyambadde omulimu gw'omusajja oversight strategic thinking amaka gano bw'ogatunulira mu myaka 5 galiwa. That is our role. Kati nze okudda awo ndowooze ku butungulu mba nyingidde operations kwe kuva clashing ewaka because nze sifumba mu ffumbiro, simanyi butungulu beetaaga bumeka, simanyi nnyaanya beetaaga mmeka. Ontegera bulungi okukuvuga ne ngenda naawe mu katale nja kuvuga era ntuule mu mmotoka nkulindodde because that is operation. si eno gwe Kati nze bwe ntandika ogamba nti tugende nze nkusinga okunegotiatinga mba nyingiridde lwolo yooli. Buli omu nze nabagamba even relationships are business transactions. Era omuntu gw'owasa is the biggest financial decision you'll ever make. Abamu batomera na kazi wange tategera sente tategera business yaliwo kudiibuuda. You made that decision, you're going to get the deficits. Gwe ng'omuntu. Kati gwe bw'ogamba mbu ogenda kwenyigira mu bintu ebiri operation ate ng'oli musajja gwe weeweebuula. Otandika n'okugamba naye ebifinga batuwadde 5 ate nyama nalabye nnyingi. Obwongo bugenze mu operation. Kati kale walawe ennyama ennyingi ne bakuwa akafika mulyako. Kati wulira gwe buli bwogenda mu operation naturally omukyala atandika okufuna oversight ye n'afuuka wa strategy. We can never be in the same. Era omukazi kasitalaba nga tewaliiwo leadership bukulembeze bumala aswitchinga ffenna tulinamu ekirungo kya masculine and feminine muffe. Kati ye kasitalaba nga gwe giyazo ziganye nga yaswitchinga. Natango gamune Moses lero ndozera ku list eno yongerako kino ngenda sente njazikuwa ne kino okindeetere kwezo z'olina. Now she's offering leadership. Kati goga nze ngenda n'embyegulira tomanyi manipulation kati bakuswitchi nze gwoli mu operation. Onzika bakugambye tusalireko ku butungulu awo. Anti oyingira olwo oyingira